badia boba toli prayer warrior nga gwe swala simukwano gwo sapuli simukwano gwo chiwa mirembe yo kulusoze ekyo nga sibintu byo toli kwa mwocho mukwano omukolo guleke bana mwenga 10 baze mu box ne bangamba wanuke jorwali okufa okuchala nokwanjula ebyo byemukole omusajja ne bamugoba kumulimu. Oli nabana yembu lapucha. Lapucha nabana we pia. Nabana nebaluka mugambe wanange nabana yomwana yabaluka. Nabana nebaluka mugambe ntiye. Wowe tufude. Bwoba toli musabi chimala. Ebintu byemikolo. Sit on TV and they say wow Kongs. Yes anyway. Abantu balogera ku mikolo mugambe balogera ddala. Ekisooka abasajja baffe agenda okwagala okujja ggo kutongola. Nga kyakoze obuganda bw'abandi eyo ku kyalo buli omu agenda akolima. That is one. Namu abaana ab'obuwala. Olw'okuba baleeta emikolo nzisenga weegindi tebamuyita. Maama abo bamaama b'egundi bensonyiwe ng'ogenda oduula bitya. Omwana ow'obuwala omukolo gwo bwe gutuukanga naddala mu abagenda okuleeta emikolo zip. Abana abo obuwala gino emimwa gya mwejo gye gibatunda gye gibaloza gye gibasiranya mugambe nti ye omumwa gwe gutusiranya ekisooka temusirika muduula nnyo nonsensera abaana ba gundi ne mukuba buno obuyimba ye bannanga obuyimba bwa maama wange sitabuwa nga bulumya abalogo nyongera okubajjukiza nti duula mpola ebigambo bibeere bitono bagenda kubaloga mugambe wanuke gye bagenda tulogera ddala tufe. Choka banda ba mfuruma bitya. Mfuruma neka zanga nyiri denko na akakondo. Kumbe nkera ba woga nila nengu benduru. Askari yambuzi za hano madam. Is there something that was happening? Nemugamba no. I was watching a Nigerian movie. Ati nga kera muzuku ke. Wa. Banage. Mze nonja gati. Adika kola lugambo kubantu ba. Neiba wange mulingiza ako mulaba. Nze ndaba alinga ingiza abasajja abejawulo. Bana ye bintu e